Ekiro ekikesezza olunaku olwaleero abatuuze b'e Kawaala bakeeredde mu Entiisa oluvannyuma lw'okusanga omulambo gw'omukyala atannategeerekeka mannya atemera mu gy'obukulu 26 nga Atiddwa bakagwa nsonyi abatannategeerekeka era poliisi y'omu kifo kino erabiddwako nga yekkejja. Okusinziira ku difensi w'ekyalo kino ategeezezza ng'omugenzi bw'atamanyikiddwa ku kyalo kino era ategeezezza nga bwe bamwekanze nga ku ssaawa 11 nga busaasaana era akubidde pulezidenti omulanga okubongera ku bakuumaddembe okusobola okukendeeza ku buzzi bw'emisango. Tegedde gye yavudde tumanyi gye yavudde naffe tusanze muki musange era tuwali amumanyi ku kyalo alabika baleese muki muleete tumanyi oba afiiridde wano oba baleese muleete tuwali amanyi abala twadde tunyuka ne tumusange kubanga naffe tuli bantu tujja kubeera ku kitundu kimu nti tuli awo tuyimiridde oba tutuule wantu wamu oba wakava ngenda mu ngona nosanga waliwo obuzibu oba ova wa Kasubi nosanga waliwo obuzibu kozi kyetusaba batwongereyo abasirikale bawere mu mapoliisi. Bo abatuuze bategeezezza ng'omukyalo ono bwe yasuuliddwa mu kifo kino oluvannyuma lw'okutuusibwako ogw'obuliisamaanyi era wano we basinzidde ne bawanjagira gavumenti okubateerawo poliisi mu kitundu kyabwe okusobola okwongera ku bukuumi. Omukyalo oyo nze ndabika bamuleese buleesi kuba senga wano senga bamutidde wano baali badde bawulyako ku nduulu kuba ne wali n'asukaali asulawo yali badde awulyako ku nduulu nga omukyalo ono bamutira wano naye bamusitudde busituzi ne baleeta ne bateeka wano okwagala okubuzaabuza ku nkuba gye bamukubye. Ngenda kusookera ku security okulaba nga tukwatagana ne poliisi n'abakulembeze abakulembera ekitundu kino wero si wano. Mu buufu bwemu omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga bw'ati bw'annyonnyola ku ttemu lino era alabudde abakyala abatambula mu budde bw'ekiro okukikomya ng'asinziira ku ttemu lino eryeyolekedde mu bitundu by'e Kawaala. Twagala okuwabula abakyala naddala abatambula obudde obw'ekiro nti kintu kya bulabe nnyo mu kiseera kino kiddiridde omulambo gw'omukyala ateebereza okubeerawo emyaka 26 gwe twasanze nga gusuuliddwa ku Northern Bypass wali opposite ne Lubigi sewage plant eyo ya National Water akateeteeyi ka bbulu nga mulimu ebisale bya green ne cream yadde asibye enviiri empanvu era mu kugenda okumwekebejja ne tusanga nga atebereza okuba nti bamutuusizzaako obuliisamaanyi. Era asabye abo bonna abali mu bitundu ebiriraanye ekifo kino okukwasaganyiza awamu ne poliisi okulaba nga bazuula ab'eŋŋanda z'omugenzi. Edith Nabagereka, STV Select ey'enjawulo.